Engeri gye tulina okutambuza palamenti eddemu ekitiibwa. Waliwo abalina okubuusabuusa, bwe tulonda Mao, Mao ajja kuwamba gavumenti, ate nga mwe ababaka mwe abangi mpozi nga temwekiririzaamu, kubanga ndaba engeri gye mweyisaamu, mudda wano nawali ng'ebyennyanja ebifu, buli amazzi we galaga nammwe we mulaga. Mulina okwewa ekitiibwa, naffe tubawe ekitiibwa. Si buli lwe muwulira. Tukimanyi nti abamu muli mu kwetega, kubanga mulaba nti osanga omukulembeze w'eggwanga addako ye mukulembeze wa PLU. Mulaba akasana akaberyeberye we mulaga, ate muzeeyi ali mu buyinza Abannayuganda gwe baakalonda, ate nga ye chairman wa NRM, temukyamuwa na kitiibwa. Mulaba nga omusana ogenda okugolooba. N'olwekyo mumanye nti enjuba ebeera emu, eri egenda okugolooba, era enkya yeebeera akasana akaberyeberye. Tuve mu bintu by'okwetega, kuba nalaba abantu abaali bali ku lusegere wa sipiika abaddeko. Kati zi hug ze bagaba si za kusasulira emukono, ne gw'atahugingangako ng'ahuginga. Tuve mu nkola eyo. Twagala kulabula ababaka, mwe mugenda okusalawo nga pulezidenti bwe yagamba. Buli omu aleeta kiteeso kye, naye nze nga Mao kyemmanyi nti bwe banteeka mu kasengejja nja kuyitawo, kubanga akaseera kano keetaaga omuntu amanyi ebintu, amanyi Uganda. Ate twetaaga sipiika alina omugongo, tetwagala kisaanyi. Twagala sipiika alina omugongo asobola okwesalirawo n'okuwabula bwe kiba kyetaagisa. So si muntu gwe baleese obuleesi, gwe basitudde obusituzi. Nze tewali ankase kubeera sipiika, siri project, era engeri gye mpeereza nga minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi, era bwe ngenda okuweereza nga ndi sipiika, nga nkulembeza nsonga za Uganda. Nja kukkiriza abanaayagala okumpabula, nange nja kuwabula abeetaaga okuwabulwa. Sipiika si muntu mutono, omubaka si muntu mutono. Omubaka abeera n'abantu be, naye ekikulu ne w'obeera wa opposition, manya nti mwenna mukolerera Uganda, Uganda ey'awamu. Si mulimu gw'ogamba nti nze ndi wa opposition, oluusi n'olowooza nti kya kitiibwa nnyo okubeera wa opposition, n'ogaana n'abalala okweyita aba opposition. Mugundi gwe toli wa opposition, kati gwe awanguddwa ng'ogamba nti aa ffe ffekka ffekka abawanguddwa tetwagala kubalaba. Okuwangulwa n'okubeera wa opposition kitegeeza nti obululu tebwawera, olina kukola kyonna kyonna ekisoboka okukuŋŋaanya obululu buwere, enkya okole gavumenti, obeere mu gavumenti. Naye nze neebaza Mukama Katonda kubanga bino ebintu birabisizza bangi, ne mu kibiina kyaffe ekya DP kirabisizza bangi, era tetukyalina kubuusabuusa titulinde kimu Mukama Katonda ky'alina okugamba ensi ku nsonga eno.